tuchale mu Akabbinkano ka bavubuka kalero era tuli ku nteekateeka minisita we gyalina saaga ne mutaataaganya nnyo naye akamwekyaliza embeerawo naye naye mukama nga twaddeogula mu inshallah tujja mu kyaza n'abali bannaffabaala abali ku opposition oba minisita munne owooludda oluvuganya gavumenti gubeeta shadow minister nyabo w'ekitiibwa wetugende mu kuwummula nyina messages enfunye bano bayise ku Facebook kwokka mubaddemu ono akugambye ye Ahmed Katega Musaazi agambye nebaza w'ekitiibwa Florence Nakiwala Kiyingi mukyala waffe kubanga nze banze kambale kitaasa mu bukoma nsimbi mwebaza olw'obuweereza bwe mu biti eby'enjawulo naye mwagaddeko kopa honorable Sam Kuteesa ne honorable Maria Lubega Mutagamba olw'obutamalira biseera mu kuvumirira DP gye yava oba gyali wabula nalaga obuweereza bwe mu government wadde yo ya NRM era mu ngeri eyo tujja muwagira nnyo atambuze emirimu yanza mwami musaza Keith Damulira Dani gavumenti yennyini n'enkola yaayo ey'okujaajaamya ensimbi yeesibye abavubuka mu bwavu ne bagwamu amaanyi g'okukola teebereza n'owulira mu mawulire nga bagamba nti omukungu gundi afuna obukadde asatu MP bamuwaddeyo ebibiri omwezi afunayo abiri oba enkaaga oba asatu ayina n'ez'amaziika ge kati nga gwe omuvubuka atunge nga tewali ewabigalo ogwamu amaanyi n'essuubi n'ogamba nti oba n'ebyokukola mbiveeko kubanga ssente ennyangu ziri eri moral degeneration by our leaders is causing young people okugwamu amaanyi njagala omudde mu bufunzi neyanza nnyo neyanza ege ntyana neyanza era bwe bukojja bwange ku maama mange Perpetua Sonko gyali naye nga ekikulu kye tulina okumanya ffenna nti government kekeyo ebanga emmeezi eno ebeera bajeti ya wamu era bw'ogitunuulira nga bagisoma wali ojja owulirize nga basoma bajeti tosobola kunokolayo nti nokoddeyo ssente z'abano zennyingi ebiti byonna babiteekateeka mu biti byabyo kati ssente zigende ew'omuntu zaateekebwateekebwa nga nazo nnyingi nnyo zifiira mu bakulembeze bano ab'omumakati kakati nga bwe bakugamba nti n'ezaawo abavubuka nnyingi naye zaabulira awo kati olw'okuba nti oli ezize zibuze kati atunuulira ez'oli z'abeera afunye tosobolaga nti bajeti y'eggwanga bw'ogitunuulira olabayo kambaka bajeti yonna ne bwe wali ffe nga tetunnatuuka kweryessa nga waliwo ssente abantu abalonde bano y'ensonga lwaki baateekawo nti olina okulondebwa LC5 tebyaliwo naye ne bagamba gavumenti negamba nti abantu balonde abantu abagenda okwefuga wali ku kitundu nga basobola bannyonnyola nti disitulikiti eyina ssente bwezi era yafunye ssente bwezi era ne batuula bakansala ne bayisa embalirira eyo kati bandibadde tebakiyisa ne bagamba nti aa ziri ezooli zidde eno ffe naffe tubaweezaabwe naye bonna bamala okukkiriziganya nga lumu July ate kati engabana ya wali n'ebulira wali makati kati bwotuuka nga bamu ate bavuganya ate abalala bawakanya gavumenti ate abalala ne basalawo ne bagamba ffenna bife bifiira awo kati olw'okuba ssente zeesibaawo ne zeesibaawo ne zitatuukako oli omuntu ye n'abonaabona omuntu owa wansi n'abonaabona pakati naye nga siga nti ssente zigendayo zo teziriiwo ssente nnyingi nnyo bwe bakusomera ne bagamba nti ssente zibadde zigenda mu ntandikwa ziri mumeka ssente zibadde zigenda mu bavubuka ziri mumeka okuva puroguraamu ezo zatandika nnyingi nnyo nnyo n'olwekyo ekirina okubaawo nti nno tulina okumanya okulaba nti omuntu ono omukulembeze adde atandikire eno nga bwe tuli nti nze onsanga eri mu wino onsanga eri mu bantu wansi n'olwekyo bwe tubeera eyo n'omanya ebintu by'abantu ebibaluma n'okubya esimu noga nti ssente zireete wano kati n'olwekyo nze sinnakirabamu nnyo obulabe muntu kimumalamu ssuubi kubanga okuggwamu essuubi yentandikwa ya sitaani yentandikwa y'obutakola ate nga mu bayibuli yagamba nti muntu yozo omwono ajja ekyokulya ate n'okwesigama ennyo ku nsimbi zino eza gavumenti kubanga tulaba nti abo ffeffe ennyini abali ku nsimbi ezo n'ababa kugenda okutuuka wali nga bakugamba nti tiri namba ng'agifuna omulundi ogusoose ng'agenda okwesimbawo kati bw'oba tosasulangako ku musolo obyobanja okuva mu gavumenti obibanja bimeka kubanga ebijja mu musolo kati ffenna kitukakateko nti no munnange enkoko ki ekyasooka ate gi egyo lyava mu ki agambye unemployment ebbula ly'emirimu mu bavubuka bibireseewo abantu okgenda ne baddukira mawanga illegal immigration abantu okutwalibwa ne bakola n'emirimu gye batandikoze ekiyitibwa obuddu obw'omulembe guno modern day
silivale era olumu wekanga kyekivaako n'abavubuka okulinnya ebizimbe nga oddeyemu essuubi n'avayo n'agweri wansi nsonga nga sebiri wamu abavubuka bangi basinga ogende ebweru nebatulugunyizibwa naye ngaekiva mu kintu eki kimu bantu butabaako nabyakkola ate kiddawa eri gavumenti gavumenti nene nnyo omufunda nannyini ali okumpi yaani owekitiibwa Nakiwala Kiyingi. Ebalanyasebo. Kati ngenda kuwa ekyokulabirako nkubuulire nti tewali muntu yenna alibula abantu ebitundu binene nnyo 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 abantu batono nnyo abakola mu gavumenti z'Ebulaya nga bava kuno. Abantu batono nnyo abali mirimu obosanga nti ngenze ku Google ndaba kazini wange yagenda okuba ekyeyo batono nnyo. Abantu emirimu gye bakola Ebulaya nawano gyaliwo. Nga nkugambye nti waba agenda kulabirira muntu mukulu ne wano omuntu omukulu oyo yaliwo. Wandibanosobola okugamba nti maama Nakiwala Kiyingi oli Petra Najuma ayinako bwali Nakiwala ajja kunsasula ssente ezo ngende ku ssaza e Masaka nzijanjabe maama we oyo tasobola kikola tajja kukkiriza. Kati nkikugambye nti n'abantu bwe bagamba nti wano komera ate bali batuuka ekiseera ne baagala okuddawa naye nga tebakyasobola ng'ensonyi zimukwata okujja okugamba nti atajja kukola omulimu gw'amanyidde okukola kati gwalinamu obumanyirivu ogwo. N'olwekyo kati Canada ogiraba nti erina kumpi abantu be bamu naffe wano Uganda naye ng'ate mu bwaguuga bw'ensi ekubisamu wano emirundi nga mukaaga kati okiraba nti ffe kye tuyita ebbula ly'emirimu si ly'ebbula emirimu badreva buli kintu ekisobola okukoleka mu nga omuntu bwe yazaalibwa kiba kisobola okukoleka naye omuntu gwenyini gw'osalawo n'ogamba nja kikola oba sijja kukikola. Waliwo ensi ziina n'abantu abangi ennyo okusinga abaffe ku kantu katono nnyo bwe kati ng'osangako abantu bangi bayitirivu naye ate bonna ng'abava neno nitugenda nitubeeyongerako nituveeno nitugenda nitubeeyongerako. N'olwekyo ne programu zize abala bagenda nti green jobs batwaleka abantu Ebulaya license kuga gavumenti n'efuba okula nti maama mwagala bweru kati tukole kino twagala kino ate era tukyali mu kaweefuba oyo ogenda kunju kunju nga Nakiwala ngenda katugenda nyo ku nju okugenda ku center yange ya buli district nga ngenda nenga nti gwe wekoboko awaliwo bameka abewandisiza kuba Nakikola ko nkimanyi kati ngende n'abayine mino kwa abasinga baganti tubitegeera baba bajja Kenya eno yonna ku wino olaba wansi bakongo nawa kuba nkati baganti owaya bwe bataina nga bwe bataina ki era omusanga akola akuba taina nagwa amanyi anayogera kyanange yaki kakati byonna mwe ebirinti ne muntu muno gwoyina naye olulyo lwe muganda utayagala kubulya nti omulimu wano weguli aga asesembereza muganda wange sijja muleta wano kati ebimu byolowooza nti wakyaliwo essuubi kasita byonna tugenda nga tubimala mu tugalimba naawe muli balongo naye mukolawo ku mulimu wegumatoba weguli lwaki muno tuyagala gumu wanga gwe human resource kati byonna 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 tugenda genda ye mindset erigenda kuga nti ekitundu ekinene kigenda kukolebwa ffe kigenda kukolebwa ffe kuba abantu batwetaaga abantu bali bubeera okuba nti tetunnabatuukako bakakanya katubula omuntu ayinza noga nti kanete kanejje mbula mwenseno naye kati gy'ogendayo walungi mutaka gy'ogendayo walungi nze nsuubira si yenna ndibadde enkomerero singa ffe abakulembeze tukoze obuvunaanyizibwa bwaffe tulina kingi kye tuleseeyo tulowooza nti okubeera mu mmotoka n'obeera omwo n'obeera mu esi kikulu si kikulu n'akamera lwo n'ogivaamu ojja okulaba ennaku esinga obw'amaanyi okugyako ng'olinga Bannakiwala Kiyingi nti wogenda bakwaniriza buli wogenda bakwagala bakwagala lwaki obuweereza obw'omuntu asokewa ngambe nti ofiisi ogivuddemu eno wakulu eno mu bire gye tubalengera manyi muli bakulu tubalengera wakulu omuntu wa bulijjo ngamba omuvubuka w'ekikuumambo ge waffe wa bigalo engeri gy'asobola okwegatta bino byonna byogera birungi nina okutuuka obutuusi sisitimu mwayita okutuuka woofiisi zamwe kati wabigalo naliyo sinaweza na myezi ebiri era n'essente bwa disitulikiti yakimanyi eyo yonna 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 mityana zigoti kubanga nze ne mubwakabaka bwa Buganda okimanyi nali ku mwaliro ogwakusatu nga sirigituulamu nze mbeera muntu ku muntu wa wansi era y'ensonga lwaki Nakiwala Kiyingi buli woyogera erinnya buli omu agamba nti oyo oluggi luggule era obiraba mu messages kati nfuluma enkya ŋŋenda mu bantu wansi tosobola kunsanga mufisi kubanga nnina okgenda eri omuntu oli ambuulire ekizibu kivuddewa abantu buli bwobatuukako ebintu byabwe byangu akugamba nga nkuba ku disitulikiti nga ngamba ssentebe wa disitulikiti kakati kino kiki ate nabo bawuliriza ugambye wekibwe bwaba wabadde wakyagone katusindika omuntu ajje katugenza okulaba ng'ebintu bitambula ku sipiidi olw'okuba nze ŋŋenda eri n'enkoko n'ewakawo mukawo w'e Masaka mpya nasali nkutumidde kugamba ŋŋenda mu bantu sebuga nkubira emirundi emeka ne kugamba nti abavubuka bange kino kati olw'okuba olulimi ffe tutuuka mu bantu ffe twogera nabo kati singa buli mukulembeze akola ekyo ku buli mutendera gwonna kati abakulembeze b'eddiini owulirawo embererezi kubanga
waba mbantu wansi yeah. Mm. Nebuli wobera mu office ngoliyo abantu banyiza oleka wulu wonko oli akuba obufananyi bwabozesa agamatu buyu ali kuki kanolwecho tusaba busabi nti mukama atunuliza masa makaka mwatu sasiri abantu bave mu office bagende ku muntu wa wansi bamubude bude nebubu inacho funye genda ogeni mveri wa tseke majuna buli kintu kyomuwane muli ababiri awulirange ibibuzo byandi badde yeddamu amazobe dambofuna akasende wofunya omusala genda mugabane genda muli ababiri kubanga fenna twava ku luwuzi rumu. Okay, we're going to offices is that district zigera kudukanyizibwa zitya sentebe kati abavubuka tulimu emitendere ebiri waliwo banafe ba councillors era tubadde mu kawefuwe wa manyi nyo ba councillors ngabaga bantu agala kudda ministry yabavubuka ne tubaniriza nnyo ngate bo bali mu local government kakati ngaliwo bano aba council ngabo basimba butelevu ku ministry ya agenda kakati natwagala twegatte wam kubanga fena tuweleza ekintu kyekimu kakati aba bantu bakakana nga bali batano abali ku executive na abalala balondirwa paka ku magombolola kati office eyo evunanyizibwako abavubuka abo era buli gyetubadde tujigulawo nga abavubuka be bagiddukanya kati nga ba ssente ba district beba ate tubegenda bakola era ministry kati wekiba janati mukwaya bali mukawefu be okulaba nti enkola ya cooperatives z'abavubuka zisimbibwa mulamwa guli mainstreaming okulaba nti kakati ziddukanyizibwa ku mutendera gwa ministry okufikira ddala ku muntu wa wansi kati ekisenge ekyo kiyite ekisenge kyekikola ettambiro eryo eri abavubuka nga mulimu betuwadde ssente bakola emitunsi wansi kakati ne betugenda okuwa n'abeyungako bonna nagwe bwe watoyagala naye ng'oyina muganda we bamuwadde era naawe obeera memba kati bwomala okudda mu kisenge ekyo nga buterevu osimba waggulu ku ministry kati tumaze obafunya omuyima wa buli district okugeza Masaka gye nzaalibwa eriko ow'ekitiibwa Muhammad Tobani nga ye muyima waayo omusakirizi ayina ekyokulabirako mu kitundu ekyo abaana gwe balabirako nti nono yalinga ffe ne kakati akuzi byokulabira uko biriba debyogerwako byokulabira kibadde byogerwako era yumusakirizi kati buli muntu oyo aba wakisoba ina governor mtu msime mtebile abeko boko baina wa bitature Patrick katula abantu abo atene basimbe Ebulaya kitwagudde une president nabalala bonna abavuka bonna abali monseze bweru districts oba states kati nga New York tujisimba kati New York tujisimbye kuwa kiso era libo tuka yo bagenda kugula office yabavubuka nga yeri munti wakiso kati abo basakirira wakiso district yeyo era waliwo kuwanyisiganya emitunsi nti mu December fenna bavubuka aba Uganda yonna tukola annual cooperative exhibition week josanga munti ekintu bw'okigula munama venga kiri kubwe sodo wano mugula half nga okuddabiza abavubuka nebyo byo bakola byonna ne ssente zetubawadde babyoleseza omu ate n'ebweru bali bannaabwe aba district yeyo nabo ne babayita nabo ne bakola kintu kyekimu bekuba kuwanyisiganya mirimu eri tuteekayo wa wakiso ngaakolayo n'oweri najja eno ngavudde New York ngabera mu office yange ya wakiso yabavubuka okubalaga ekyokulabira konti bannange byemulaba bimasamasa sigolodi eno yone gyetwava eno ye waffe n'okubulya ntuwanyisiganya ebyokumanya nti emirimu giri ruddawa ejja UNESCO giri ruddawa bw'obaggwa oyagala ejyo nga gyotuusa tata ne mama tujja gikufunira naye ojja gifuna kakati olwa ntwagudde Uganda North American Youth Development Association eno mpandise mateeka ga Amerika era yaguddwawo era eri wano mufe ngegena kusimba butelevu ku district sezo nolwekyo oyina ekyokulabirako wano oyina ekyokulabirako wabweru oyina minisita Nakiwala Kiyingi oyina cooperative ministry oyina trade byonna byonna tusakirira okulaba nti omuvubuka ono obuwaine bwagize sabuuni emikeeka asobola okulaba nti byonna tugikunganya mu ab'emikeeka ne muba wamu abobubuzi ne muba wamu kandi ne tugamba nti kati tugenda mu lufula abalufula ne batuwa contract kandi senezo ntuzibawa mwe baga nti oyinza okubeera ng'olinda embuzi eweze emyezi ena ng'oli agala kannaku bbiri kagenda okutwala e Kenya kebalya akasalira ku ssowaani kati ebyo byonna kyetugenda okuba nabyo mu North American Association tunoonya obutale obugonvu obw'abavubuka n'emisoso makati awo giveewo kubanga tulina emisoso gye twalabye tegino enjegere girina okutulwa tuke tuyingire mu ago wange abavubuka ekyo tekigenda kutwala bbanga ddene nnyo mwami mutanda mu America mbatumidde nnyo kuba mmanyi nti musiba ku Bukedde TV n'olwekyo twagala tulabye nti omuvubuka kati tumutwala mu cash economy tumujja mu meeting tulabula n'ebivubuka ate sanction ate petition tumutwale mu kiiti bw'ensimbi kubanga income country y'okubiri middle income etegeeza tuli muvubuka alina okuba n'emitwalo 29 buli mwezi. Okay, Eddie K. Akambye, I got some results. Abadde akubuuza nti
byonna bimwogerako nadala ebya skills okuteeka obusobozi mbavubuka mukotaddewo enkola ekwatagana n'abakozesa ng'aba abagala okukozesa abavubuka amaze okusoma nemumanya bye baagala abakozesa n'abateekateeka amasomero ne bateekateeka abavubuka mu layini y'emu ebyetaagibwa mu katale k'ebyemirimu. Ekintu ekyo kyakolebwako kati kibadde kibulawo ffe kujja ku Bukedde TV nga bwenzize. Program za skilling nyingi nnyo era kati empya emalirizibwa Makerere University nga nakyo kitongole kyakulaba bulabi nti bavubuka bategekebwa mu layini era nga n'ensolosozi bwe zitambula obw'ensanafu nti kino kigenda kukiri kino kigenda kukiri. Amasomero galina curriculum ezo. Amakolero waliwo n'abalina skilling programs nga zo zaakutendeka bavubuka kuyiga Private Sector Foundation by Ruth Masoke. Nga ya tegeka butegesi muntu kola mugati ate na amala na atuwa sende fenga ministry nti parking abuoti bo malasasura matali siku Bukedde TV bakulangile ebintu ebyo kati bino tubazo biteka mline becho ino kola chili chimu uliza na chikola chiji wakugama ati no abugeuka oba tutunule eno gwengo tunulayo katugenda kulaba nti uyu afune ensimbi omvuka aine byetaaga miaka 18 gikuletera ebyetaago mubiri kati ffe tuliwo okukola ng'olujegere kye nagamenti omulamu gwa ministry kulaba nti omuvubuka yeyongeddeko essa wali olowoozezaako ku bintu ebikolebwa kati ebyamangu katugambe nga abavubuka baffe abavuga zi boda boda n'okubayambako mu layini yaabo kwa bangi Kampala wetusiba fena wajude mubyale wa fena wajude bavubuka berere mwine ngeri jambo kwatako okusolo okubayamba ngo kuvuga boda boda tchimukomya kuvuga nakomao nakula nakadiwa nadayo mucyalo nenga muteka teka mwengaba abakulira bavubuka mugwanga ensimbi eno ensimbi zino akwasi zikumenye demo ziwewe emitendawo tekumenye ye tukwama era enkya lero mbatumide bana babusoga union aba boda boda abegatira Eastern region ni mwena mwena ne sente bwe tubadde naye nche ya lero n'ekibiina kyonna kakati tulina chobula banga ne president tutambula naye kati Kampala ne tugenda tunganti bano ba butali bano ba boda boda bano bachino bano bachino abo botsoka babula ntumanya ebyetaago munda muli kwate bifanagana kati omuntu wezo okwenda nti wa boda yagala kiro nenga yagala ate kuva mu boda afune pitch afune taxi ngoba yazifunira mu accident nze nali sente wa boda boda ya soka lucho chenjogera ko nchimanyi bulungi kakati ebiti ebyo byo tubina nga byabo bantu nga tumanya nti kati wano tumazeewo emirago twamalayo katuma Uganda yonna okay era kwa kokonyeka okay madenya majaga naye kusitula onditeko ko president asinkana babubuka bemitiana nabo bagala kusente za zimujja na zezo zembala mutambula nazo eno no chikola bulungi sebo ngeriyo chusa basabe echo ino chikola bulungi sebo ntia kakati mazoche okuchitegera ngenda kusokayo ngenda kusokayo ina mutawa ndagira mutawa malo kugule kuba banda mtiana tujja njano mwana mwenzalwa baruli chiri effective chikola ekyo mtu kulembeza chimukoze kenna kuzino okusikana bavuka mugeri jaba sinkana yamu nokuyambira ngeri jaba yambibwamu eyo nayo kuba nayo kubodala ezolo sente zida bikana zondala ekyo kya bachikwasa chiwero tolina tochikwasa angalo tochikwasa angalo kakati nze chikulunyi nti ndi kafulumu Kampala erejo tochiwakana kubanga wetu bongoba kati toinza kutegera kakubo mwengoze ki mwempise ne kakati embere eri wanti president semateka ne budget emwa obuvunanyizibwa obubwe n'ensimbi ezize okuba mu consolidated fund okugenda nayamba abantu be okusinzira ku mbeera gy'abalabye nti ono mulwadde ono yafiirwa maama we ono yetaaga okuyambibwako mu kusoma ebyo bibye aweebwa eddembe eryo nga fountain of honor okukola omulimu ogwa naye kaakati asobola okuwa obuvunaanyizibwa n'agaa nti gundi nyamba ku kino nawe nyamba ku ate naawe osobola omutuukirira n'omugamba taata kati waliwo kino waliwo kino waliwo nakiri kakati ono alya nayo lihali emmere egenda n'olwekyo eyo nayo program tujitambuliza ddala era tujja tujja kubanga abantu otutu wekwasa nti ate baawoli natantuukako kati ate ekyo nakyo neguba musango kati kakutuuke kakukolera ebyoyagala ekyo nakyo kive mu ddiiro abatatuuseeko baatagenda kutuukako nakyo balajja kutuuka kubanga naye bamuwadde ensimbi ezize ayina ze zaagenda agaba mu programs enkuyitiddemu n'olwekyo mu buli mbeera yonna gy'odda tujja kuba tukutaayiza ne tukutaayiza ne tubeera ng'otuuka mu middle income country mbadde nkola research ku programu eno ngenda okukyaza n'ekizuula mbiwandiiko nti buli mwaka abavubuka abava matendekero bali emitwalo 40 those who graduate from institutions of higher learning kubo
emirimu egimanyiddwa emyango gyekole private sector ogaseeko gitwalako abantu emitwalo mwenda. Kitegeeza emitwalo asatu mugumu kubafuluma bafuluma tebalina kye bagenda kukola. Beta kuyiiza. Ekigambo tebalina kye bagenda kukola. Wakyogedde kuno kikona wakatono. Ekigambo ky'omulimu omulimu kye ki? Njagala nteke omuvubuka akole ki? Otoya nti kati nkola mulimu. Yanze tuyanzege. Kati ekisooka ne syllabus zennyini zigenda zikyusibwa. Masomero bw'okyegendereza nnyo basooka ne bagamba science. Naye mu lulimi olwangu ngu bali bagamba nti bagenda bakikyusa okusobola okusoosowaza ekikuyamba okweyimirizaawo technical vocational schools. Era ne bw'oba tolina buzibu. Bw'oba omaze ng'olina diguli kuba abasinga bagamba certificate, diguli, certificate, bipapula mbirina. Kakati ate n'oluusi n'obizwa nga atagenze mpalamenti ate ebipapula era bifubye yali agamba. Naye kakati bw'oba obirina usobola ongerako kana ataka okukola kati waliwo nnyinyo nebeziba ICT emakere kati nabo bazeeyo batanze okulita zineza amangu nga chocha kola bukozi ng'oluchimala otekwa kwetandikira woki kati w'oluchimala ekyo fawe twezira ate mangu ago ngoyo tumwa sente akole ekintu ekyo kyonna kikyakola ki kyakola amawanga gonna bogenda China osanga buli muntu alina kyakola manufacturing oba amakolero gakola kinene nnyo okuze eggwanga eryawamu naye gwe bulowooza ndi nja kutuula paka benagenda mu kampani y'abalooya nabo bampe okutegeka empapula nfune masters ojja kuzibuwalirwa nnyo infact obakitiibwa kiyingi yali nsobi ya gavumenti wanyizi wetu mbikubirawo ddala bwentyo yali nsobi okukyusa polytechnic y'ekyambogo ogifula university n'ekyusa enkola yaayo nedda ku academics okusinga polytechnic ensi zonna ziyimiriddewo mu kintu eki bakafulu mukwekozesa ebintu by'emikono n'ebyomutwe mulina okugenda waawo naye era waliwo technical schools eziguddwawo omanyi kakati waliwo gavumenti eyina checks and balances ebintu byesinga okukola eba bivudde walanga gyebalirira kyovulaba nti bagaana gavumenti erwawo esooka kuseetula mpapula ng'ogamba otya nawo ogamba otya gw'ogamba otya nawo ogamba otya kati nga tonnagenda kubikkula olugero olwo lwavaawa wajjayo gundi tosobola kimalira mu studio n'olwekyo njagala tuleme kulowooza nti tujja kukaabira amata agayiise kye tusobola okukola tudde weekiri wekiri kingi nnyonnyo naye nkugambye nti abantu kati beebase wenjogera we twanoonyezanga kalungero ozukusaabaza okusemisana ngulyagani obudde sawa mmeka naye nga ziri mwenda n'olwekyo kye tulina okukola kikyaliwo kingi nnyo kasita tugamba nti ebirowoozo bikyuke nga bitunudde mu layini yakukola era emirimu gijja kulabika unoonye ne bw'okozesa nga tobalaba kuba nga liwo ensi ezimu kati bw'ogende mu Amerika bw'ogamba nti njagala lira nnyonyo tojja mufuna kubanga buli muntu ateekwa okuba nga alina kkolinga awe excuse nti sijja kukola kati gwekyo kiraba nti no bo baatandikira ku bufomu n'obutono ne babumalawo ne baba bize kati buli ky'oleeta ebannyongereza naye wano buli ky'oleeta obako ntandika njagala ku bintu bino bisatu omwenge enjaga ne betting mbavubuka kakati tulukirwanyeko dna era ebina tubirwanga kakati nga bw'olaba nti ebikolobero bimere ebimu bigatta ministries nyingi kati bw'ogenda mu betting twali tutandise okutegeka empapula za fera zitambula naye nga ministry ya trade era ekugamba nti ate waliwo abaweebwa license okukola ebune kubanga tulina emikago gya free trade zones ate jja kugenda okulaba nga gwennyini se gwena muganda akola betting e Kenya akola wakati ate nga naye balina omugoba yadde wanaatuule kakati nga tugamba nti waliwo ebyo ebya betting ebirina ssente nnyingi ennyo eyo Massachusetts bw'otuukayo gambling kikalo kalamba naye omuntu bagambolingira mu billions and trillions kakati ekyo okikugira n'okiteekako n'emisoso mingi nnyo n'emisolo mingi nnyo nga togambye nti n'ekyo tekirikolebwa atalina income akola te betting naliko ebungereza nga n'okuyingira mu kafo ka betting obukazi n'obusajja obukadde bugira ku bugaali olwakoledda sente za pensioner enanze ndi sente wa express football club naye waliwo omusango ogwo baali balina ti ate ba betting omusanyo ogwo express ne bagubetting million mbu 5 eza uganda kati nga bali mu koti layini ya betting ekomeeri kubanga emiliyoni 5 bambi omuvuka yandi agadde ozifuna ate bamusabye busabi 12 kati ye n'asimba paka eri mu kiwonvu aye ne bagamba nti atwali tulina entegeeragana tugambe refu bazanye mpola results zibe bweziti kati ebintu ebyo byonna kyobola tulina ab'emizannyo era tugenda abali license bonna tugenda kubeera nabo ne mama mukulimizoga tugenda kubeera nabo aye nabo tubawe entandikwa tugende mu bayimbi tubawe entandikwa tugende buli wamu tunoonye omuntu ono ali eno kiki ekimubonyaabonya lwaki akaaba ebbanga ddene gwe mulimu gwanyi kati gwendiko kubanga ebintu ebisinga mbirimu kati n'olwekyo ebintu ebyo betting n'omwenge omwenge ekisookera ddala gukukendeeza ku bwongo engeri gy'olowoozaamu ate gwonoona omubiri enkula y'omubiri ate gukwonoona ne gukwonoona gwennyini enfunayo n'olwekyo obuveera
obuntu obutini nnyo bwala gino sanga omuntu akakanuna bwote akamalamu kati ebintu ebyo tulina obyegendereza amakampuni gana atusonyiwa kati manye nti no kiki mutango kibwe yinzo kubaako oba misolo oba ki tugeze kukulaba nti tuli musibira mbwera nsigala bakuterako olino omusanga ngaafuweta nainga kuliko nti kino kitta naye nga musanyufu bwatulamu bwati bwawumuzaamu kati abantu olwokuba n'ennaku ku mitima ebintu ebimu ebibadde bigenda bibatuukako asalawo n'anywa ebintu ebyo kacubula nyina okugenda nemuleetera essanyu abenga kiri takyakyetaaga ngalaba nakiwala kiyingi tuli kumpi kumaliza programu eno njagala ebintu ebikulu byoyagala abavubuka nabadebala programu eno olwaleero basigaze ekisookera ddala bataata bamama mugule emitima gyammwe enkulaakulana eyingire tulina okubaako mu Ecclesiastic chapter 1 bagamba nti waliwo ekiseera kya buli kintu kyobulaba njagala nnyo okusookera ddala okumanya ani muvubuka alina eddiini mu mutima kubanga oyo mwangu nnyo nnyo wakolagana naye kubanga amanya nti waliwo obudde bw'okufa waliwo obw'okulamuka waliwo obw'okuseka waliwo obw'okunyiiga kakati waliwo obw'okwogera waliwo kati olina okubeera nti nomanye nti kati budde bwakkola naye buli bw'onoggala omutima n'otandika kajojijoji w'ebibuuzo ate kinatekino ate maama wange ate enguli ya nnyaba ate eyaleera ssebo tojja kutuuka gye tulaga ebigambo bibe bitono ebigambo bibe bitono ojja genda okutuuka nga ne asembayo obuto mu famire naye yakuyiseeko dda nga ate gwe musika n'olwekyo tujja twagala genda ng'oli muvubuka ofune obuyambi bw'ensimbi bw'oba tofunye buyambi bw'ensimbi genda osome bw'oba tofunye manya soma wuliriza faayo okuliriza Bukedde TV manya ki ekikwetoolodde kubira Minisita Nakiwala Kiyingi omuyite wakewo omuyite buli wantu ajja kuyamba nkweyanzanya w'ekitiibwa Nakiwala Kiyingi Florence ate mbajukiza nti abagambye abamwetaaga ali ku ssimu 04 247 00 508 muvubuka yenna gy'oli noonya minisita wo asobole okuyamba okujja w'oli akutwala awala waddako biri mu challenges nyingi nja kudda mu kyazi buli mwezi wakiri omulundi gumu ne banaffe abali ku ddo oluvuganya gavumenti tufune endowooza zaabwe nze munakyalo Serugamatovu tukwanagane enkya ku 17 ez'ekiro mukama bakuume.